abatulaba atera n'abatuuliriza. Twagala nno okwebaza Katonda nti natera tugguse essaawa munaana buli wezinaakoonanga. Twagala kwebaza Katonda nti twagala kubeeranga nga tukuweereza. Twebaza Katonda olw'ekisa kyatuwadde, weewaawo si byangu naye atuyisaawo mu mbeera zonna. Twagala kujjuza Katonda kitiibwa olwa gw'akyagoberera, olwa gw'akyekuumidde ku mukutu guno. Mukama akuwa omukisa, agweereza linki eyo n'ogiweereza n'abalala n'abashyalinga obubaka mu gurupusi ez'enjawulo. Mukama abawe omukisa. Olunaku nno olwaleero nate tulina omusumba waffe Bonnie Musoke yeetegese nnyo. Twebaza Katonda olunaku olwajjo tetwabadde naye, naye twebaza Katonda nti olwaleero ate tuli naye. Agenda tukola bulungi, agenda tuwongerayo. Amannya n'eddoboozi, nze Mukisa Moses, nebaza Katonda nti akyatuwadde. Ngulumiza Mukama nti obubaka buno abantu bangi bawa obujulizi bubakozeemu omulimu. Ebiseera bye tulimu bino ebya lockdown, abasinga bali waka, nsaba weekuumireko ku mukutu guno. Ebiseera bingi tuyigiriziddwa ebintu naye nga tebitutwala mu ggulu. Enjiri eno yetutwala mu ggulu. Kwebaza okwekuumirako, weereza muganda wo mutegeeze anaakolebwa bulungi. Saagala kutwala budde bungi kubanga abantu abasinga baagambye olw'okuba lockdown eringa egenda okweyongerayo ate ng'abantu abasinga tebakyayingiza nti obudde bukendeezebweko olw'ensonga ya data. N'ensonga eyo saagala n'okutwala budde bungi, njagala kwaniriza omusumba waffe Bonnie Musoke atulamuseeko ate era atwongereyongereyo mu maaso mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Neyanziza neyanzeege musumba Mukisa, kyekyo Bonnie Musoke ge mannya gange. Saagala kubidda ddamu naye okusiima si kibi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okwekuuma nga mwagala okuyiga ebintu bino ebitaliimu nnyo amiina. Tebiriimu nnyo amiina naye binyuma bw'obanga obigoberedde n'otegeera. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abafaayo era nemutata ate nemugoberera ate nemukomentinga. Kiyitirivu kituzzaamu amaanyi. Waliwo ababuulizi ng'agamba nti buli kye mmala mu nzizeemu amaanyi nga mugamba nti amiina. Naye kati nze atakulabako sijja kukikugamba naye buli lw'oliikinga onzizaamu amaanyi. Kati njagala kwebaza Katonda okusingira ddala olw'eggwanga lyaffe Uganda. Katonda njagala kumwebaza olw'eggwanga lyaffe Uganda n'olwa logo yaayo nti For God and My Country. Nkyebaliza Katonda kubanga tetunnafunayo mawulire waliwo yafudde korona. Ekyo nno saagala kitwala for granted, ate n'okwebaza Katonda olw'abantu abatakabana mu kusaba okusabira eggwanga. Ekyo kikulu kinene nnyo. Mutemisewo ekyokubiri essuula ey'okusatu akatundu kali awo kagamba nti omulembe guno guliba tegwebaza. Pawulo baagulabira eri ne baguwandiikako nti guliba tegwebaza. Katwagala tumakinga obuntuntu obwo fetubukole tuleme kufaananyiriza omulembe guno ogwakyama. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abasaba. Bw'owulira ebifa eri baganda baffe ebweru ne bannyinaffe osobola okwogera ne weebaza Katonda. Ate era eggwanga lino liriko obunnabbi. Semazinga waffe Africa aliko obunnabbi. Revival kwegenda okukomyawo Kristo erina kusibuka mu Uganda ne mu Africa. Kati kinyuma nnyo bwabanga tulina obujulizi. Nasoma olunyiringa lugamba nti baliyekwata ku Muyudaayo omu nga bagatwawulidde nti Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo ali wamu namu. Ekiseera kiyinza okutuuka bino nga biwedde ne baganda naye mu Uganda temwafa bantu ti ddala temwali mubalwadde nti baalimu abaava mu mawanga abaava ewa bajja nabo niye baawona. Kiki ekyo bayinza okwegomba okuwulira nga tubagamba nti Katonda gwe mwajerega, Katonda gwe mwavvoola, Katonda gwe mwazunzugula yatutaddeko obukuumi bwe era n'atuwonya. Ekyo kiyinza okutandikisaawo livaivo. Temuggwaamu maanyi bannayuganda. Mbagamba nti ennaku ezituwongeddwako enkoko bw'ozigiwa yejja
Neetula kumaje naku wabiri mulo mweja na mkoko. Danieli ya geno kuziva munga, malaika amazo kutuka. Malaika ava mkuru nga ganche, naku wabiri mulo mzo wadu kuda, mmaso gamu kama, mzize kugezi waza, wanga na wangwa. So, wabiri mulo mwete kako, siga kuzanyisa, neetu gatuwa ali mkutaka wana. Oyinzo kufa wanunga beta aga. Ama wanga angageta agabuli munda Uganda aberemo district namba eyo mu mawanga agebwe bombo ati lwaki kwategedde mwe muline ekibwatula kwategedde mwe muline ekigoba kwategedde mikwano amawanga agafa abantu nabagamba ko olunaku lumune bagamba nti conference ya fe etera kuba mu bantu 10 n'okusoma naye tuba bangi kusinzira ku kanisa ya fe ntonotono tuba bangi nnyo. Na ye, lowoza yo, webakati hapo mwona baafudu, baafudu. Uyinzo utachituwa na nyonga nsonga, na ya bafiru haba hapo. Banda Uganda, baji bafiridu haba, tufiridu haba, tufiridu haba. Ni hati tusava, kikomao. Kuwanga tulina katondo umulamu. Aba sajia manu wajirika katonda. Ama wanga kukimulimu, gajirika katonda. Mbande nchilowoza kumi Uganda, tulina mwaba samize. Tulina mwaba rugo, tulina mwaba sadaka, abana baba nabwe. Bazimba mayumba gawe bakole. Ne basadaka bakimanyi nti Katonda jali. Era yensonga lwaki buli muntu omulaba n'amannya abiri. Amannya abiri eri ekikane eri eddiini, eri ekikane eri eddiini. Bakkiriza nti Katonda jali. Ne wakwadde basadaka. Ni abasajja ne batuuka okugobera ddala Katonda mawanga gaabwe. Ne batuuka okuvujjirira ekibi ne bakiyonsa ne bakinywesa. Mukwano gwange omu yannyumiza ali mu Boston. Yangamba omwana yagenda ku ssomero ng'ayambadde t-shirt ng'eriko Jesus Saves. Ne bamuyita ku ssomero nga nti lina essomero teryetaagamu Jesus yenna. Teri mukyogerako. Olala baamuloopa buloopi omwana yazibiriza bw'ati n'asabira ebyokulya. Abaana banne ne bagamba nti wuuno asabye. Ne bayita muzadde we. Can you imagine? Nenga ate ku parade omusomesa asobola okweyanjula amannya gange nze gundi ndi gay. Mwannyina zono tugabana ebintu bingi nnyo okwono okulaga ogwono ne fuba omulembe. Kati bino bikukolera gwe munna Uganda n'abeebweru baga nti kituufu kyayogera. Kyazze mu mateeka mu nsomesa kalikyula nti omwana waddembe okujjamu olubuto nga tayo tagambye muzadde we. Ffe we twasomera ku bureeke nga tusamba mupiira kukuba mirundi weebityo weebityo. Naye kati bo ku bureeke baba mu sekisi. Can you imagine abaana abato myaka esatu myaka etaano mukaaga nagani na girlfriend mu ddembe lyabwe kakati Katonda munyiivu. Nyetu usabe, nga Ibrahimu ya sabira Luti. Naga mukama, ichibuge echo ni wakwa dekyo ronifu. Nye muli mwaba tukufu. Nsababa na Uganda. Naba antuko naba chakiriza mkatonda. Nguli mvulaya, ulimbu wanabu, ulimwa, eyo, je wagenda. Ngo kiriza ndi Katonda jari, nsaba Katonda we kuru nisa hako sikirizi. Korona alime kuku atako. Alime kuku mbako, oba wawambwa, chiso buka, mtani sofuno kujulizi. Gundi ya wademu wade na ikati ya mwoka. Gundi ya nafunyo mpumu mpuri huku sawa ukutaka wana. Kululu. Mwuri nyala Yesu kusomana Katonda mwana. Echidako. Ntaandikile dala. Mpuri renyo nda. Nego mba. UCC okukula bako. Manna UCC mbego mba. Mpuri anjaa yana. Ngama manna wamba na bako di. So nga nabake niti zo kutaandikile hao. Nitumaliza nga tutuze ukula waga. Ikisoboka. Bwe tuba tetusabye nnyo kwali kusaba nnyo kubanga President Barack Obama yafulumya biochip. Abantu ne basaba ne bajongerayo paka ku lwaleero. Kati kisoboka ne kino Bill Gates byaleese ne tusaba ne tukyongerayo. Kyali kibaddewo kabaka akabu baamugamba nti ogenda kufa ogenda embwa zigenda kombo omusaayigo ne yeetowaza musekabaka ekisooka abiri mu omu ndoozi olw'abiri mu omwenda Katonda n'agambirya nti olabye akabu yeto waza kati echo nchijewo chonge ndeku chiri wa kumulembe ukundako kwa batabenewe. So chisobo kakatongo chonge na yu mze natandise kwa kwa karu gina okusinga oku ingi lao kwanga naraba u msuma u mburi lao manye u wazimu nyo. Ntandikirewa
Katonda yatuwa amateeka 10. Ensi n'egala mu gakwata. President yawadde amateeka 13. President wa Fene Uganda. Yawadde amateeka 13. Na Uganda ne bagakwata. Ne bagakwatira. Oba kyeki? Katonda n'omuntu. Olaba. Obulembe mujyemu ennaku zaddire mumbi. Njagala kwebaza Katonda wa Muganda waffe eggulo mukisa yabadde ayogera nabaddeyo gye nabadde naye nga mugoberera n'ayogera n'atuddako Katonda emabega bintu bino twali twabiyigako naye waliwo abamu abo abatebafunye mukisa oba oluusi ng'ekifaananyi awadi abatayagala kifaananyi kibi akitunako nga naggalawo naye yazzeemu Katonda emabega n'akikwagazisa waliwo eyankomereddeko naga webale nnyo webalire eddala webale nnyo webalire eddala ate yeebazaamu nze ng'ate mukisa yabuulidde. Kati olwaleero mbadde njagala kwongerezaako we yakomye naye ng'ate mu ngeri ndala. Omusumba mukisa w'abavubuka yayogedde nnyo ku kibumbe kya Nebukadduneza kye yaloota. Yakinyonyodde bulungi sigenda kuddayo. Naye ate nze kanjogere ku kirooto ekya Danieri kye yaloota. Musuuleyo omusanvu oba olw'okuba twabiyigaayigadda. Neesunga amayembe gano nzija njogera ku nsolo y'okuna naye waliwo ebitaataagana ajagala kujogerako nga ebintu byonna byonna ebyuma byaffe biriya bulungi naye nga njagala kubanga mulimu ebintu bingi nnyo mwala wange amukande wannyonnyodde ne mmanya nti mu kiraasi gy'oli. God bless you so much. Musuule naye omusanvu olunyi olw'okuna Danieri Bayibe yogera ku mpologoma ebiwaawaatiro bizo kutasoma mpungu empologoma kubanga Danieri agannatunda ebiwaawaatiro ebikuunyuulwako kati ebyo ebyakuunyuulwako byafuuka Babuloni. Ebiwaawaatiro ebyakuunyuulwako byagenda ne bifuuka Amerika. Wedda mbadde njagala obeeko ky'okomentinga niye oyambye abantu okubanga nti tugoberera tukyuseemu katono mu vyenu. Yourself.